Ndikubazisa ukubanga kwekomiti ku SAA TV amanya nedobozi mansembebwa program omulambuzi kulinaku olwokubiri olwokutano tuba ne program eno tukutwalira mubifo ebyenjawulo kati n'omulundi guno kuzaayo kalangala naye ekalangala tekutwala bingi nyo byogenda okubanga oyiga bingi ogenda okubanga olaba luno lina abantu bangi nyo bagenda okubanga bamberekeddeko okubanga tugende kalangala sibetubetukulayo Uganda nungi nyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Seta kagenda bunaira, nganzali wa muse nunde viengera. Uganda si yange njagala, erimwe birungi ebyekombesa. Tunulira ebyobulambuzi, tulina bingi ebisikiriza. Wefuka komu westi, nogenda komu isti. Otuka keyo mnothern Uganda, oja kuvayo wewunya. Is the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Ebitonde bingi mu Uganda bitasangika. Soka ku mbeera y'obudde olaba ennyanja n'emigga ebibira n'ensozi birungi ate ebisolo byamu bisufu. O Uganda wama oli kkula lya Afrika. The land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Seta kagenda bunaira,
nazali wa musenu jebiengera Uganda siyange njagala Erimwe birunje bie kumbisa Tunulira ebi obulambuzi Tulina binje bisikiriza Wefuka komu westi Notunulira Nogenda komu isti Notunulira Motuka keyo mnothan Uganda Oja kufayo we unya The pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda Nunjinyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Baby, don't even dream of Uganda, baby, tasangika. Soka kumbera yobude Olabe nyanja ne miga Ebibira nensozi birungi Ate bisoro bya mubisufu Oh Uganda Wama orikula ni Afrika yeah, yeah. You're the power of Africa Nunjinyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda Nunjinyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Good people everywhere.
agenda bunaira nganzali musanga zino otulegera otuse ekalangala babika wali eri abantu batandise okubanga bagenda kubanga baba kukijeri bagende town gyegenda okubanga ebeera kalangala bwati kwafaana obwawe ekyo kituse wano tulina okuva ku simeri eno aye tugende kalangala buda tetugenda okubanga tulaba ebisingako awo tuva ku satv katugeye tulabeka biri wansi eyo naye kukolesayo mu lugendo lwobaddeko amanya nedobozi mansepewa bira bulungi yakuvayo wewunya is the pal of Africa, the pal of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda, Nujinyo, the pal of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Baby, don't even give me Uganda, baby, to sangika. Soka kumbera yobude olabenya njane miga ebibira nensozi birungi ate bisoro byamu bisufu o Uganda wama orikula ni Africa yeah, yeah. You're the power of Africa. The pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda, Nujinyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Tuina camping, yola bawali, tuina swimming pool, bili, yabatona abakuru, tuina club, wanga abat single kujeno babazukumula, so mujagena muzinile mu club, eri soundproof, tuina lumuzi, eya family abantu omukaga, kisenge kya dadi ne mami, kisenge kya balenzi babiri, kisenge kya bawala babiri, ne dile libagatta wamu, eya mitwalo asatu mu etaano, dola kikumi zokka, tuina suits oba honeymooners nga bw'olabye wali tuyina bu cottages nga mwosuze tuyina ne ordinary rooms ya mitwalo kumi so tuba wakati wa tuba ku mitwalo kumi okutuuka ku mitwalo asatu mu etaano tuyina ne package y'aba honeymooners miliyoni emu na kusatu naye nga tukunona ate tukuzaayo entambula yo kumazzi emeri yaffe yiyo ereegoba wano ejakuba otulaje ogiraba eva wano kumaca sawa bbiri ezokumaca nekomawo okuva entebe saa munaana netukano saa kumi nemu tusuubira mu maaso awo engeri gye tugenda okufuna twalizimu pulezidenti waffe agenda kujja wano tusuubira omusaba nzibe bbiri emu ebenga eva eno nga neeri eva eri obulambuzi bujja kweyongera nyo kuba kakati mwakatuuka okukera ku maky okuddayo muba temulabye muba temulambudde ekizinga so singa tufuna emeeri etwala abalambuzi obayo abalambuzi bokka tujja kulaba engeri gye tukwataganya ne gavumenti kikyesobola okutuyambako omulambuzi avudde kampala azze wano kupaala sulikulu gira bye tulabazanya kolebo
bichiri ya lomu tibia nisanyo kubanga yenyu milisana zwa kubanga chifuwa chino kusinga cha kumula mkoye Kampala kerebe mkumo chifuwa chino kujia kumuli lao so embera ya wano ya kumula kujia kwa stress newe mubanga muli mkampo ni mwenzo kwa team building ngawa liwe mulabia wakula team building we muba babili musuluku ukera mteka kwa mutambula chetuita forest walk chiechi bila chili nacho tropical forest osolo kulambula botanical garden ya fe muli emitijo na ejedagala ejokumuliramu ejokweyagala osobola tuina akato osobola okugendako ku bizinga ebirala tukutwala tuina yingi bbiri n'olabake ku bizinga tuina ekirala efunve tukita Pebble Island obuyinja obwenjawulo gyetuwujja osobola ekawunge tugendako mu kirab nonyenya kugali benjole osobola ogendako okuvuba so ebintu ebyengeekifo kino sibaagala nabokka webajjawo abamasomero universities gabano ba university basobola okujja okukolerawo activities zaabwe embaga bazikolerawo wano business conference batuyagala kutuuza conference e Kampala olina omanya nti abantu tebajja kudduka kugenda mu town wano batuulawo conference hall yaffe erinaki eri mu miti training oba ttiimu za mupiira ekisaawe tukiina muno kyaffe tuyina ne boxing ring tuyina ne events place ekifo oyagadde kuleeta mikolo okusanyusa bantu nakyo tukiina so ekifo kino kiri self contained kimu kyoyagala kiri ate wetukwatagana neiba ate nawo tuyinawo zu tuyagala okulaba ebisolo tuyinawo ne golf club so ya tuyanze nnyo okulaba okuba kukitaliza kifo kyaffe yatulesi nokubakuya Uganda nungi nyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa, the land of beauty, good people everywhere. Seta kagenda bunaira, nganzali wa muse nunde viengera. Uganda si yange njagala erimwe birungi ebyekombesa tunuulira ebyobulambuzi tulina bingi ebisikiriza bwetukako mu west nogendako mu east otukakeyo mu northern Uganda ojja kuvaayo wewunya is the pearl of Africa the land of beauty, good people everywhere. Uganda nungi nyo, the pearl of Africa. The land of beauty, good people everywhere. Ebitonde bingi mu Uganda bitasangika. Soka ku mbeera y'obudde. Ebisolo byamu bisufu omwami ono alinga muganda wange oba muganda wange tukuze kiratibadde fenna ye yasalawo amaka g'okubanga agateeka kalangala agenda kubanga atukoyira omuntu yandibadde ajje kalangala kikiyanisanya okubanga yenyumereza makalangala saizokulabasaogamba otyaogamba otyo kalangala alyatya kalangala gyali njagala okakasaaba batulaba n'abatuwuliriza manya gange nze Ibrahim Ssenyonga nze ntwala ekitongole kya Uganda Red Cross ate Kalangala district oba giyite eno bizinga by'essese mpozi abatamanyi ebizinga by'essese byetuyita Sea Islands biri ebizinga 84 ebikola essaza by'essese oba erikola district ye Kalangala kati wano kwenyino kwe tuli kye bayita Bukalamain Island kati
bwoba ku kino ekyabuggale kyekisingayo obunene naye nga mukuba nti kisingayo obunene ate waliyo ebirala 83 byebutasobodde kutuukako byonna byonna biri mu kalangala era biri mu nnyanja wakati kati ku ebyo ng'ebizinga 62 abantu ebirala ntobazi na bigira naye nga byonna awamu ebikola kalangala disitulikiti 284 era bwoba otunira disitulikiti ye kalangala yawukana ne Wakiso Ntebe neyawukana ne Mukono neyawukana ne Masaka ne Rakai ne Tanzania kati bw'ogenda gye bayita Erujjabwa muzinga gye bayita Erujjabwa n'emiyana eyo bw'osukka awo oba otandisa okutula mu mazzi g'e Tanzania ovugako mitaazi nga 200 n'oyingira mu mazzi g'e Tanzania yeeyo nayona natuukayo ng'angeza okutuukirira abantu mpozi wenyiza okutandika nti kalangala kyekimu kifo kyendabye mu ggwanga muno lwetulina nge ekifo ekikyasinze okuba ekirungi ennyo mu kukola ku bwongo bw'abantu kyewandiise nga stress management area nti bw'ojja ne stress yo bw'ogiteyita ku mazzi kutuuka kalangala ogetuwe kalangala wange olikitonde kati gw'ojambaluzeeyo n'ebizibu byoze naye nga bw'olinnya emmeeri ojja neweeyozaako ennaku yonna ofuna n'akadde akerowoozaako n'olowooza ku mugere efaana bwetyo kalangala erimu ebife bikyezezira ekalangala n'omukka gwe tussa olw'ebibira ebikyaliwo empewo njawufu kampala tosobola kusanga muntu ng'avuga emmotoka ng'azizaawo endalirwa kubanga omukka oguyingira n'okufumba byonawonabnokuwunyawunyawunyanaye kalangala webaka ku nnyanja gwowusanga nga webaka ku nnyanja tewali kikulumba naye ng'empewo yonna yonna owulira amayengo bwe gakuba owulira empewo y'ennyanja bw'ejja nga yonna namu gyetutandisa empewo ey'obulamu bw'oba nga ojja ekalangala osobola okukozesa amakuba abiri osobola okuyita enakiwogo mu ntebe emmeeri ya mutwalo ku second class ate first class ya 1214 bw'oba oyina emmotoka entonotono kika kya benzin eza wansi pulimo ani ezo obeera mu 5000 kati 5000 nga kuliko ne driver waayo naye bw'oba nga oyina emmotoka ezisuukamu ezo zino super custom tx ogenda waggulu obeera mu 7000 ate bwebanga mmotoka ya loole loole oba zikanta obeera mu 15000 nga kuliko ebintu okuba tekuli 10000 nobanga osobola otuka nojja otambulira esaawa 3:15 tewaliwo ganti waliwo stage toba maaso awo kasite esimbula etandika okutika ku 7:00 mv kalangala wano osimani ojja straight paka kalangala n'odoopi nga webayita erutoboka era nga emmeeri ekola ritani janemu olunaku esula kalangala erutoboka bwetwala kati nga bwekedde n'egenda netuuka entebe ku 5:15 netukula abantu nenaaba neekala ku 7:00 netandika okutikka ku 8 gwennyini nesitula nekomawo netuuka eno ku 11:15 era nenaaba neekala neyeebaka paka nkeera so bw'oba tosobodde okuyita awo osobola okuyita oludda olw'emasaka ove olinnya n'otuuka emasaka n'otuuka mu nnyendo mu nnyendo n'olinnya n'odda ebukakkata bw'otuuka ebukakkata oba webayita iruku awo feri yabwereere teri kusasula wadde 10,000 oba olina emmotoka oba tolina awo feri yabwereere n'olinnya ku feri n'olyokuddamu n'okozesa public means okuva ebugoma ate okujja pakawa paka kalangala mu tawuni kibale nti okuva ekalangala ku disitulikiti okutuuka ebugoma w'osobola okusanga feri osobola okuvuga mayira wakati wa 28 nasa kati ate n'olwokoterako wali ezaffe wali ku feri edakiika nga 45 oba essaawa emu ndenoddamu n'ovuga mayira endala nga 40 okutuuka mu nyenga bwekityo kati awo feri zirina shedu zaazo oba entambula zaazo okusinziira ku lunaku olubalukedde ne wiiki bweberi n'obulamu bwe ziba zirimu kubanga waliwo olusobu zisanga zibadde zigenze ku saavisi ezimu nawaliwo feri emu naye ziriwo bbiri eri eba esimbula emasaka bukakata nga nene esimbula ebugoma era nezisinganyizaawo mu nnyanja kati okujjako nti waliwo feri emu luutu emu gyetuyita yadenjalasikago eyeyitako badreva ba biroole ebyamafuta n'ebyamanda ebyo byetuyita ebyadenjalasikago okujjako ekyo twakitunamu nti kituyambamu wetuyinza okugatira ku dangerous cargo singa wabaawo emergency tugeze nti waliwo omulwadde agendera mu ambulance naye tusobola omumuteekako netukolaki tumutwala n'agendera kweya dangerous cargo naye ng'ensigade zonna zonna z'abasaabaze ne mmotoka zaabwe
kyenyeza okugamba yembeera eyo yentambula gyoyinza okuyingira mesese okugjako waliwo bannaffe abasobola okuva nga tebajja ku main island kuno okuggala nga bagendanga bukasa basobola okusimbula ekasenyi osimbula ekasenyi ate wakwanguyira ekasenyi ku mwalo wali entebe wakwanguyira ate okusaasaanira ebizinga ebirala ebyesudde kubanga ebizinga ebisinga biri mu bukasa kubanga nga kalangala tulina sub counties mukaaga ne town council emu kati tulina kalangala town council mugoye bujumba sub county bukasa mazinga bubeke ne bufumira ebyo ge magombolo omusanvu naye ago omusanvu galina mu constituencies bbiri tulina bujumba constituency ne kyamuswa constituency kati kyamuswa yerimumu ebizinga ebisinga obungi ebiri mu bukasa eyo era ne bene bwabanga akyaddekesesa kitukakatako nnyo okugendako ebukasa eyo naseesaako mu byoto ate obuganda ne bweyongera okukolaki okuggumira nandyagadde okugendayo naye akate tekasobola kubanga kamala obugambo obusembayo batumayiriza wandibadde oyagala ogamba otya omuntu ava ekampala okuja ekalangala kikyaba esuubire okubanga akola ekalangala ekalangala ajje buzina sente osobola okulyayo sente zo ne bataba wakuyingirira kilabu gyeziri tulina club val tulina kisisira country club naye ina club tulina sese habitat club nayo gyeri beaches nungi fairs ziri friendly depending on the season weziba peak season zeyongeramuko katono ongera bamanye ekintu ekiri waggulu then wezibanga season nga zino ezitali nnyo bize era abantu basobola okweyagala naye nga kalangala I think it has a hidden treasure abantu gye basobola ebintu obiwulidde byebatubuulire sisobola nakuddamu wadde n'akagambo n'akamu kuba nyinza okubyonoona ate obwonoonyi n'obanga tofuna kifaananyi kirungi omwami gwe mbadde naye akubuulidde n'amanya ge buli kimu kyakola naawe njagala ova e kampala ojje kalangala obaye kalangala yaani kalangala afaananja kuba ebiseera ebisinga nti tumulinamu ekifaananyi kyanjawulo naye omala kutuuka wano tulaba ekituufu ekiri mu kalangala tova ku star tv katuwumulemu